Yogera ku umeme. Umeme emaze omwezi mulamba, amasanyalaze tegaliiko, ge galeese n'obubbi wano. Jalasa yangamba ebyobufuzi biveemu, omulaba nabayo oli talina wakaawo. Kati singa oli ku mirimu mirala, ebyobufuzi buli wamu webizibu. Omugamba ensonga twagendayo nga tetwabasanga. Bw'okyasobola. Yabaddewa? Maama Maria yabadde waggulu wali kabaawo we bamugje ne bamutuuza wano ku mmeeza, ne kando ze ne bazijjayo nazo ne bazituuza wano, ne basobola okuggyayo okulinnya wali bakebere giri emizindaalo egya waggulu, naye gyo nga misibe, nga gyo misibe, tegiriko kufulu gya mitayimbwa, gyo tebagikutteko. Kati ne bagenda ne bayingira eri munda, munda eri system gye bagijje. Mama Maria abadde eri emabega gye bamugye. Ebbanga Maama Mariya tutaase. Omulimu gwa Mukama gudda mabega buli kaseera olw'ababbi abalutugomya. Maama Mariya, tukulaajanira, tuyambe maama, otunoonyeza ababbi abo. Ffe tuli banafu, tetulina maanyi galwana nabo, balwana naffe. Maama Mariya, lwana nabo. Maama Mariya, banoonye, lwana nabo. Tubakwasiza maama, tubakwasiza mu mikono gyo. Emizindaalo gyabadde muno wano webagudde wano, kano ke basaze ne bajjako kufulu eri. Kati ne bayingira ne bajja muno ne bajjamu bye baagala. Came past here. Here was open. Yeah. Here was open. Oh, the door was open. No, here was open. Here. No. Came here. This where the church. Temu abo bamenye nti totuukawo toyingirira ki siba abantu amasimu bagamba tokkiriza abantu kusente, naye tugenza otuuka wano nga nambe wano. Eggulo lwokka lwe nakutteko ng'obala bwego. Ko amp mixer tebantwalako, amplifier ne batwala, waya z'emizindaalo ne batwala, kaseti zino eza microphone zonna ne bazitwala. Ku kigambo ky'obubbi, twesanze nga obubbi buyitiridde nnyo mu kitundu kyaffe kino enamuyenje. Okusooka kyatandikira mu buyosiki, tweganze okwesanga nga kigenze ne mu masinzizo. Basooka ne batubba emizindalo gyaffe gyetukozesa mu masigidi wano, amplifier. Bwe bamaliriza, tulina oluzzi lwaffe nga kuliko obutaapu, nabo ne babukola ki, ne bajja ne bamenyako obutaapu obwo. Twesanze nga obubbi bugenda bukola ki, bukula bukuzi. Bagenza okwesanga nga waliwo ekyaki etuliraanye ey'abalokole, bajja ne babba emizindaalo era ne babba ebintu nga sisitimu ya music webeera oba ebakozesa buzindaalo. Ate kiro ekikeesezza leero, tugenza okwesanga nti bakoze eki, babbye balirwa baffe ab'ekereziya St Jude, naye nga basobodde okutwala emizindaalo ne amplifier, byonna ebikozesebwa. Abagenza okwesanga temuli ekiro ekyakeseza olwaleero. Leetebwa mu kitundu kino ekyennamuyenje wano emukono emisana babeera ku ttaka lye babaleeta okukuuma, ekiro ne bajja eno mu batuuze. Enamuyenje tekyali alina TV mu nnyumba, enamuyenje tekyali alina kyabugagga. Amakyaki mangi bagamenye, era ne kereziya olwaleero emenyeddwa. Ebigenda mu maaso tubivumirira. Tukimanye nti enamuyenje tetukyali mu Uganda. Security eremereddwa, omuntu tumulagire yerwaneko.